kulira vision group robert ka ushenga lamude farm ye musibiji lemo vakedo wechika cha hazi mo kutoka ani zidwa kulira farm ino mustafa beti amunyenyo de yabijikwa tako mtuta mmerezi ya vakedo ne waje maza kafikiri ni miro na wale vakedo mkoro Mustafa tegeza kabushenga ndaline chirubirwa chakwera neye kalukome eza avocado ngwako kuja tekunagwako but avocado we started in 2018 at the moment we have 350 acres of this farm planted with Hass avocado ono ngali nabakoze banyindi kabushenga ngere yibali am over we found out that there is high global demand for Hass avocado globally we compared it with different crops like macadamia which we also have in the farm and we found out that avocado has more returns than every other crop that we have around kaushenga si mustafa lokubira ekyokulabira ke kirinyi abantu bebusoga alebe gumuli dokulima ebikajjo babere ekyokulabira ko mwanze ndagala nnyo okufunira bana Uganda ekyokulabira ko bamanyi abantu bakola biki bye bafunamu kati mwabali eyo mulina sente zammwe mutudde mwebuuza nyinza okukola yo ki mu bulimi kati Hass avocado ono mumulaba bano bamukozeemu eky'omugaso yekabushinga kubiriza bandeganda okufuna ekirime kye basaako amanyi okulaba nga bijja mu bwavo zino mbalazeeko kino bulijjo mbadde ndaga emwanyi n'amatoke ne kati waliwo nakino waliwo n'ebirala waliwo abalunda obumyu katoyinza kugerageranya ow'obumyu n'owente bonna bafunamu ow'embuzi n'owendiga buli omu afunamu mu ngeri ye kasitoba ng'okikutte bulungi baba limye kuva mitundu ebyenjawulo bagenze mu bonje kayoli miti yana kuvamu yabulimi eri matovo mu kutunda ebiki byebatuuseeko abalimi bano babaleetedde abakugu b'obutale obwano mu Uganda kusena mwaka g'ewero nga bagendeddwamu okulaba ng'abalimi bano bamanyi obutale buyimiridde kugula ebirime byabwe ku butale obwano mu Uganda omuggu abategeeza nga balina okubategeeza ebiki balimye ng'obudde bukyali bw'onkubira nti nina ekintu gundi era nja kugamba leta sampo yo ate ku butale obwebweru lita kibirwa abategeezeza nti ebirime ebitwali bwebweru birina okuba ku mutindo obupaapaali obutono tubuyita raw popo nga terina kulya ddala nga okakyali katono obwo tubutwala abantu abalina obuyembe kagoogwa naye nga bukyali butono nga bukyali ku kisiga ekyeru munda obwo nabo tubutwala nnyo olubali balamu de famo nebalu bibirime ebyenjawulo yeme ndi matovu yebazza abali bano okujja basobole okumanya n'okuyiga ku bintu ebitali bimu naddala okusingira ddala naddala bintu ebigende bweru nga kaamulali enfuira ya kaamulali tugitunuulidde nnyo n'obutale ku kaamulali oyo okubasomesa bamulima batya mutebi sulaiman ne lonateekakoze bakasakidde guli ino kulwabukadde tv